Alright. Oli ku ER News UG amanya bampita ambassador omusunsuzi. Olunaku olwaleero tuze kwogera ku kigambo AI. AI kyeki era ekola etya? Abange, social media eze etrendingira kuno obwana lwe bazze ebifaananyi nga bulaga nti bulina art oba bulina talent nga kasobola okuzimbira ennyonyi mu bucupa obwa plastic oba obwa soda ne bukolera ente ne bulaga nti bugikoze mu ccupa eya soda ne bukolera ekisaawe, okitegeera, ne bulaga nti n'ekisaawe kya ddala, ne bukolera entebe nga buzikoze mu bucupa bwa soda, ne bukolera ekitanda nakyo ng'olaba ddala ddala nga kitanda kya ddala osobola okwebakako n'otaggwa. Muganda wange, gwe wenna awuliriza, bano abaana tebaliiyo. Ono ati wa muntu yakera bukezi ku makya n'atuula ku kompyuta n'amanya nti kaakati bannayuganda buli kimu tusobola okibakolera mu inform of y'omuntu okuba nti alina talenti, mmwe ne mukitwala nti nno yatwala obudde bwe n'akikola. Ogenda n'olaba kano akaana akatudde ku eno ppiki ey'obucupa ng'olaba ya ddala, naye nga kompyuta omusajja gye yatuddeko wali n'afuula omwana ono ky'ayagala oba alabike, n'afuula epiki eno oba kakono eno esima oba eyoola ettaka okubanga ebeeko kyeba. Bingi bizze bikolebwa naye nga buli omu yeebuuza, oli nakukolera train, okitegeera, ng'olaba ya ddala ate n'agikola mu awantu w'olaba nti ddala ddala lino lukubo lya train, kumbe kawaani. Tuzeeko emabega, luno oluyimba olw'amasavu masavu ne Azawe ssamu ne radio muze omugenzi olwafulumye lwalagidde ddala ddala nti baalukola dda ne radio, so nga musajja wattu we yafiira Azawe yali tannaba na kujja abantu bamutegeere, okitegeera. Abantu bali ku social media abamu tebannaba na kubuuka, abalala batandise okuyomba nga bwe bagamba nti lekera okubanga otufeekinga oba otulimbalimba nga otugamba nti no otuleetera ebifaananyi nga otugamba nti bano abaana bali so creative. Naye ng'ebya ddala gwe kennyini watudde ne kompyuta yo n'obyekolera. Imagine n'olaba omusajja ng'akoledde emmotoka mu bucupa, okitegeera, naye nga ya ddala nga si ya ddala. Njagala ombuulire ku bintu bye bakoze bano abaana webanga ddala be babikola, gw'olowooza obwo bucupa baba babukuŋŋanyiza okumala bbanga ki? Tugenda ne tulaba kati ng'ono yakoze wano ppiki nga ya naanansi, imagine, naye ne tulaba ng'omwana agituddeko. Naye bannange, tetwandigaanye okubeera creative, twandigaanye n'okubeera ate ono, naye ate omuntu n'omulimba nti mwana yamukoze, okitegeera. Abantu abamu batandise n'okunoonya obwo obwana nga tumanyi buli wano mu Uganda oba either buli eyo mu Northern oba eddokolo oba e South Sudan, nga tumanyi obwana buli eyo mu kyalo bweyina talenti zaabwe, kumbe kawaani. So omusajja ono omuwako credit nti kuba asobola otuula ne kompyuta ye n'agifuula ky'ayagala, naye ate ne muggyako credit y'okulimba abantu nti buno obwana bwe bwekolera ki ati ono okuba ng'akolebwa. Anyway,
Mbaagaliza olunaku olulungi. Nze ambassador w'akabi omusunsuzi olw'essande weruto Bitambula, naye nga tujja n'amawulire mangi nnyo. Ebyakusasira mwabiwulidde, ebyavudde mu kulonda eddokolo mwabiwulidde, n'ebyampuuga nabyo bikyali awo, saako n'ebya Sseggona. So mu mbeera bwetyo weebale kuba ng'ogyekuumirako ER News UG. Abantu musubscribinze era mwongere okuba nga musubscribinga, musharinge era mwongere okuba ate nga mukomentinga. Mbaagala nnyo. Amanya bampita ambassador omusunsuzi.